It is the final channel B in the know. Nga onako olwale roka tutandikire ku Dr. Stanley Ntagali, former Archbishop. Ya umuroyo, mujukire byaliwo. Omuganda agamba okalyadda kadadda. Atera na agamba ogusula gukuwa empoza. Kati no koti ekabale, high koti ekabale. Emusamo nize ne mugamba jeye nyonyoleko. Kubintu bino ebya Judith nono mwami we Christopher. Jukira, twali awo amawulire ne gajja nti Archbishop yakekevula Judith. Buli omu ne yeewuunya nagamba yiyi omusajja nga abadde musajja wa kisa, musajja nga abuulidde eddiini. Tuba tukyali awo ne tulaba ekifaananyi kya Judith ne tugamba Archbishop tolina musango mu butuufu. Ne wandibaddaani kyemmanyi abasajja mwenna ku final channel n'abasaba okusonyiwa Archbishop kuba ne we nandibadde nze nga nfunye chance. Mu butuufu Archbishop talina musango gwe yakola. Nkimanyi DJ Famous kw'oli, nkimanyi Mugisha Abudu kw'oli, ne mwenna mwenna mulingira ddala Archbishop okusinziira we mbalaba. Temulina musango. Temulina musango Archbishop gwe yakola. Abasajja bonna bamusonyiwa ku final channel n'abakazi abamu ndowooza. Kubanga mwana muwala Judith era yalinga ekikemo ekyaddala ebagamba nti banna ono omukazi kikemo. Kyali kikemo kyaddala nga Archbishop yali asobola obutakibuuka. Ne bitambula mpola mpola ne tubyogerako era nga bulijjo olwaleero amawulire genzo okkola geddamu bwezi. Nga bulijjo ne mugamba nedda musajja wa Katonda amuwayira Archbishop. Navayo ne yetonda mulujudde era ne mbawa mawulire nti Archbishop yetonze. Kumbe omusajja ono Christopher arabika ye yafera Archbishop. Ndigwe kasita wetonda nga biggwa. Kasita wetonda nga biggwa. Kumbe yali anoonya bujulizi. Olwali okwetonda bwati enkeera omusango n'agutwalirawo mu kkooti nti Archbishop yandiira omukazi. Omusango yali afunye obujulizi akatambiwe kali kati no high court ekabale emuyise nga 18 July atekeyo defense ye mu musango ogwo. Nze nabagamba abasajja mwenna abali mu nsi eno ba ku final channel ne bakukwata ng'ofuluma bufulumi bwoti muli bakulu mutegedde kyeŋŋamba weegaane kuba we weegaana at least olina chance esobola okunnyonnyola enkeera. Archbishop engeri gy'ataludde mu bintu bino ebyabayaaye ye yavaayo n'agenda mu kyaki n'agamba ayi mukama Katonda wange nsaba kisonyiwo. Awo baali bafunye obujulizi nze n'obwonkwata n'obwonkwata nga nyambala bookisa njizaako ngamba ekyo kirabika kifaananyi kyange sinze sisobola kukkiriza musango ogwo kubanga omukugu wange yanjigiriza ejenti sula gyebaleko yangamba. Yangamba, mukama wange musajja gwe togezanga nokkiriza togezanga nopipira ebintu by'okupipira bino bikutuuse walala ogeranga bugero nti ogusula gukuwa empoza. Kati Archbishop yakkiriza kati kkooti okumuyita yeeweeko defense ababuulire ensonga ezaamuliisa Judith kiki ababuulire omusajja yeetonda ne kkooti nazo ate zibeere muko kukisa. Omusajja wa Katonda ayingira ekintu kyatategeera bulungi. N'avaayo ne yeetonda eri mukama Katonda. Kati omulamuzi okumuyita yeeweeko empoza ye. Ayagala mpoza ki? Simanyi etteeka kye ligamba mu Uganda naye mpulira. Edda ng'osasula oba bibiri. Oba kati zaatuuka ku lukaaga. Ogenda bugezi n'ogamba nagukoze mumpe faini yange ngisasule wano mangu nve wano. Naye se obirabika byakyuka. So Archbishop Ntagali mmusabire 14 July mujja mulabako mukagulika kkooti ng'ayimiridde annyonnyola bannaye. Sitaani alina amaanyi. Sitaani alina amaanyi. Sigamba nti malungi. Kuba kikemo kati omuntu nga Archbishop ng'ayimiridde mukaguli. Tawoza gwa ttaka lya kyaki kubbibwa. Tawoza ki? Wabula awoza musango gwa kukekevula abantu abaagattibwa mu linnya lya Katonda.
chibi nyo echa Archbishop Ntagali na ye kuwada update ndi gwe nga 18 July tunulira final channel yo olabe ntambula yo musango Archbishop yavayo ne yetonda mu church ne tulowoza anti no musajjo no Christopher webanga dale ebintu yali abyagala omusajja yetondedde Katonda ate koti yensa akola muki awonda bango musajja wa Katonda aba munyigirize nnyo. Anyway, mpendo oza yo kumusango. Katuwe yongere yo. Abakola ku kamera za police. CCTV control center. Eya police. Ama uli laga furu makati gala ganti baku wati duwa dabo na. Baba kute. Musango chi oguvavunanwa. Omusango. Gui nzo kuba. Nga oguvavunanwa. Kwekulaba ekigenda maso ne batakwata butambi. Ne polisi yavuddeyo netulaga akatambi. Okujako nga polisi egamba. Abakulu bano eiza balaba ekigenda maso ne batakuba simu kufuna buyambi. Obanga baderitinga. Footage we sawezo. Tujja genda maso n'okumanya. Kuba ku mulundi guno polisi yabadde efunye omukisa nga waliwo obutambi obwafunidwa. Obwa pichi pichi, obulaga nga bweza duse. Chitegeza, baba genda mu kamera za polisi, okusinza kumakubo jebala ze. Bandi bade bala bidua kee, wantwe wala lawe batukira. Opanga baka endeze zane kusupidi. Na ye, utandiko kuhuli dabino, ndi atekati ababa demu CCTV kamera. Center, mfocho kugamba antibaya ambako polisi ofuna footage. Ateba akwa atidua basibe. Echo chibe chifana nye chita labike chikulaga. Ntineguno na go. Guso bola. Obutafuni bwako. Bako ze chikolo berecho. Eyebera o mapu nunji. Okulaga uwa omusango jeguna gwera. Ah! Ntubia Uganda bizibu. Na ye polisi. Nchimanyi. Yevunanyi zibwa kumateka. Mujiwobude. Fechene tugamba. Chetunabawa. Batugambye. Bako atidua. Onako olwalero. Brenda Nantongo bambi mwana wa General Katumba Wamala azikidwa Nantongo abamanyi naze azikidwa olwalero amauli agadde gasingo kwase nnaku nti abadde abeera wa kitaawe abadde abeera waka nga yagamba okuva ewaka wajja kubaawo omusajja amukuba embaga nga ku bino nti n'omuwala afunye omulimu agende yeeyiye oba afumbirwe, oba ajiragezako kaondo kakubye dinisa. Ye yali yasalawo nti okuva ewaka alibeera mu mbaga. Mbaga yeri mujje ewaka omukolo. Era ndowooza gubadde mu kubaawo. Kubanga maama we yagambye omwana wange yangamba okuva wano. Agenda vaawo na mbaga. So, azikibwe mu kiteteeyi eky'embaga. Wadde embaga ye eno si yasanyu omanyi n'okuziikibwa nago gubeera mukolo. Mbaga ye sembye yoku nseye okumujje waka waabwe aviriddewo mu kiteteeyi ky'embaga. Kyannaku nnyo ne polisi katusuubire nti eneesobola okufuna obwenkanya. Kyemmanyi teri bwenkanya. Tosobola kufuna bwenkanya. Uwo omuntu taliiko purayisi. Omuntu taliiko purayisi. Baddewo amawulire agatambula sinnagakakasa bulungi nti famire ya driver baagiwadde obukadde bubiri. Simanyi nchagano nyerezaako temugatwala nnyo siriyasi na ye hata echo kiba kimenya mukko ku mutima kiba kimenya mukko ku mutima obukadde bubiri ekole kubivaawo bange entono musajja watu yafiiridde maanyi ziba ntono nyezo twawulirako minisita wa mabugo kafe kusaasira yatambulanga n'abiri. Harista abidi otandikirako okunoonya embeera wawoogiteeka kuba kati omukyala waliwo essimu eyakubiddwa twagiwulidde ng'alaga nti abeera mu barakisi kitegeeza ate baawo waba yabadde eka omujaasi bwewaba afudde kitegeeza nawe barakisi gifulume kuba bagenda kuteekawo omulala alina okufuna ew'okusula ebintu bino eby'okusaavinga eggwanga si byangu ky'ova olaba abasajja abeewaayo okukolera eggwanga kwakugamba vaawo eggwanga abalikolera naye si mu mbeera nnyangu embeera eba nzibu kyekyova olaba omusirikale siyinza namukaayanya nako agamba za nero nviira ntambulirawo kuba mmanyi
abantu abo bayita mu buzibu butana nnyo okukolerera eggwanga era emirundi egisinga mbalaba nga bawumuziddwa ate ne bagamba babanja akasiimo nako tebakafunye kwegamba abasajja abo bakolera mu buzibu bunene nnyo so mubawe ekitiibwa wonna we bali wabanga ddala yeewaddeyo okukolerera eggwanga ng'era ddala akolerera eggwanga muwe ekitiibwa kuba ewa sacrifice y'amaanyi nnyo omuntu gy'aba yeetaddemu kimanyi bangi bakolerera eggwanga mu ngeri ey'enjawulo naawe kennyini ali eyo alina bizinesi gy'okola ow'omusolo naye okolerera eggwanga direct ekyo ekintu si kyangu nnyo egy'emirimu gipima ku busomesa busawo busirikale emirimu egyo ndabira ddala ng'omuntu oyo akolerera eggwanga ate ekyembi akasente katono nnyo w'otuukira okufuna kasente obe w'amaanyi nga genero muganda wa oba okoledde nno emyaka okoledde ddala emyaka emingi kyova olaba omusomesa akusomesa mu ssomero n'ogenda ne bakutikkira n'odda ovuga emmotoka ng'omusomesa we yakusomesa okuva mu piwa ntagikwatangako akyali nnya booda oba takisi kyova olaba abasomesa nabo mulina obbawo ekitiibwa ebatuyigiriza buli kimu naye b'embeera yaabwe n'esigala ng'eri bwetyo so gavumenti ndooza yandivuddeyo n'efa nnyo ku bantu abakolera eggwanga waliwo yali asuubizza si waliwo yali bobi yali asuubizza akakadde buli mwezi omuntu yenna ali mu kitongole ky'ebyokwerinda kisoboka bannaaye mupya afuna miliyoni 300 bwe bamuwa ake kale 5 omwezi endala bazigabire abasirikale mpolampola babongeze ku musaala abasirikale abasomesa tufune n'abemupya abatali basuubuzi political offices ezo zigendamu sente nyingi nnyo okusinga ate office ezisavisinga obulamu bw'omuntu wa bulijjo MP ekimufunyisa miliyoni 3.4 kiki kwogera bizibu bya ggwanga lino ebizibu bya ggwanga lino byonna mbimanyi nze enguudo mbi amasomero mabi ebyobujjanjabi bibi ebyonna tubimanyi tubadde ne paalamenti emyaka 3.5 ebizibu ebyo tubitegedde bajjewo paalamenti tukole ku bizibu ebyo eriddawo mu myaka 3.5 emirala nga tufunyeeyo oba ebizibu ebipya simanyi oba njogera bubi oba njogera nga ataasoma adde nga nasoma naye the cost of administration is too high cost of administration political offices is too high we spend a lot of money in paying salaries than doing developmental things for people kyekisinga okunyiiza ekyo kinyiiza nnyo simanyi mpe ndowooza yo ku story ezo tukoze olwaleero ndowooza tujja kukoma wano nyongera okujjukiza nti Dreamline Pictures 256 beba sponsoringa story zonna zonna zolaba ku da final channel bano nno bakugu mukuba ebifaananyi n'okukwata vidiyo ez'emikolo buli mukolo n'okukola photoshoot zonna zonna gwe buli kintu ky'omanyi nti ogenda kwetaaga kamera kamera omulimu ogwo okukwasa Dreamline Pictures 256 enamba y'essimu yeeyo eriko okubira omukulu gwe bayita Frank so mukubireko obe ng'osobola omuwa birthday introduction ki photoshoot ebintu byonna ebyetaaga kamera waaka bikwasa abakulu aba Dreamline Pictures 256 beba sponsoringa amawulire gano it is the final channel be in the know I'm out.